Speaker abagala nnyo nti mukuume Morozi. Morozi zaffe kalikya. Abakazi nnimiro zaffe na bi yatukkirizo ziva buli woyagala naye yatugaana okwetantala party B. Yatugaanira ddala yagamba abakazi nnimiro zaffe tuzive buli wamu naye tetwetantala party ki. Ne mpulira kati temukyali ku biragiro bya Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Abakyala nnimiro zaffe tukkirizibwa ziyingira ozikola ozirambula naye yatuwa ekkubo eri eriyingira mu nnimiro si kkubo ddala. Abakozesa eddala Katonda mujja mubuulira munoonyayo ki musuubirayo ki. Buli abadde avuma bagge peji ebagi Kabatani yagamba ovume bagge obamanyi ati peji ya Kabata bagiteeka mu red flag neyakayanja enze sibavuma kayanja okumanyira kati peji. I feel pain nenge sekoze numa ba tovuma bagenga tovamanyi ojavuma bagenga mukama oyege ojavuma bagenga yenyini yakuo akulina yege katomala gavuba babage gatovamanyi kabata kaba nekayanja ozanya nebali uomala gavuma bagenga tovamanyi jagendo laba gatoyita ku airport amabati gonga gabula simanya amatafaali go simanya omusajja akubye boda waka ebintu byo bikyankalane oba tobategeera baveeko nze nabavaako dda Kabata TV Kabata kati oba yangambye alina peji gyali mumulaiking naye baba enseko z'amaanyi nnyo tewetantala bagge nga tobategeera nze mbabanyi ne Pastor Sempa. Pastor Malo chambulaba.